Ditepu. Basebo ne banyabo mbalamusizzaako amannya nze nano no Fiona Mekete. Mu filimu ya Never Judge nazanyanga mama wa Queen eyamukuza. Mu filimu nazanya mama Abigail nga mama Abigail ii nazanyira ddala nnyo. Amannya nze Pinto. Yes, nze Pinto eyazanya mu filimu ya Never Judge. Nga omvubuke yali ayagala omuwala ayitibwa Queen bannanga babagizi baffe mwebale nnyo mwebalire ddala okutulaba amannya amatuufu oba erinnya ettuufu nze Waswa Steven nze director w'ekibiina ekiyitibwa Diamond Telepictures Uganda sigenda kwogera bingi wabula nzize wano kubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala okutuwagira ate musuubire ebirala bingi amannya bampita namyo Sharifa Koko Session mbeera wakaliga mwebale tuwagira. Iya chikumba bachi kubira dal. Njagala gendo India. India. Banongo se chibumbe. Nemu America. Banongo se chibumbe. Era aina. Chogamba Pinto yakwase chibumbe dal. Ori Pinto akuba. Amanya gange nze Sega wa Robert. Nga mpangalira bulenga. Bawagizi bange munsonyi mutibwa bya dala eba filimu. Ate kuludda olulala olw'ebyobufuzi ndi honorable counselor akikira abantu webulenga ne bulaga Amanya gange nze nakayira Gertrude ngazanyira mu kibiina kya Diamond Telepictures ekimanyikiddwa obulungi nga Ditepu Mbela mchikajo nazanya kwa film ya Christmas Messi nazanya munga mchala nali neta kula nga mchala tulo ngoya ni mchala tulo nze mchala tulo nga neta kula nyonyo subira ka film kafako mwaka nyumiro amanya gange yezo nakate Florence ayabaza nyira mu process by process nga afande mbagala nyo Tubagala nnyo mwebala okutuwagira mukama bawomukisa amannya gange nze Asima Rose mbeera buwama nze abazanyira mu Never Judge nga Queen bale mwebala tuwagala ntubeera sisita wange Tasha ne mami wange n'abalala bonna abagadde ka filimu ka Never Judge amannya gange nze mulebisava oligindo Mulebisava oligino era buli ekisava senkimeketa mbeera mutundwe mutundwe gye mbeera naye nga amannya oligino gennyininyini TJS senior TJS senior waliyo ne junior waliyo ne junior ono ye TJS junior TJS junior yono ono ye muzanyi wa filimu ono ne mulabu panic ono yalimu yali atudde mu bafu ye TJS junior ono ndi muzanyi wa filimu era ebina Uganda mbibeera mu nnyo kati ngekizenge kina Uganda kyakwata abantu mbabiro kibayita love panic muzanyi angani nazanyanga tata amanda oligino tata amanda oli munabya bufuzi oba siri munabya bufuzi oli musajja mukozi ndi musajja mukozi era mu budde bwange obw'eddembe waliwo emirimu gye nkwasaganya nga waliwo kampani gye nkulira ndi maneja waayo bagiyita kalansira concrete investment esangibwa ku Entebbe Road awo tukola ebizimbisibwa ebikwatagana ne concrete blocks, pavers, culverts, fencing poles byonna slabs, walkway slabs byonna byonna ekitegeeza ayagala okuzimba omutereereza lujja lwe mutuukirira ku namba z'essimu zino
Nezi 99 muzitunda. Zona ate gwe kastong ongama nti wawulide ku kalango kanu. Gwe nkusayira nako. Enabaza simu ze zino. MTN ebera 07733. Binda ko. Enamba ze simu ngabazi kuba ko sirwa film. Ne lwa bikozesa babiri. Wa business eri. Yebizimbisibwa. Okay jibawe. Esoka eri 07 kanji soma mu Luganda. Noti musambu musambu satu. Mpulira. Noti monana. Emu mukaga. Mukaga musambu. Ye mutieni. Ya eatero. Noti musambu noti tano. Abiri mu mukaga. Atano musatu. Abiri mu tano. Ezo kastozi kubako. Obeda bulicho nacho nacho yagala. Obochifunye. Abachifunye. Neba nange abatulaba. Mbasaba muwagire bina Uganda kubanga filimu za bina Uganda ziyigiriza. Mufe kubizine za bazungu ne bane batugamba ba Uganda build Uganda. Sebo. Mulo za siba sibude. Basubire chi. Ha, chemusubira. Biyo chabiyo. Mule tomulirate.